Yesiba mikwano bw'oba ng'oyagala ku brighteninga mu face yo tewali muddugavu naye kati bwe weetunuulira oli muddugavu kati ng'oyagala oddemu okyamuleka face ko kabe nga kaddamu okulabika obulungi toyina mbalabe mu face sigamba nti oyinamu enkovu z'embalabe byonna tebiriimu naye bwe weetunuulira oli muddugavu kyokka tewali muddugavu face n'ekusobera muno waddugala muno mwonna waddugala wafuma face kwegamba yafuma ebiseera ebisinga kiva ku musana ebiseera ebirala kiva ku bizigo bye tukozesa Colgate ne Vaseline mukwano gwange osobola okuddamu n'okola ku face yo ne brighteninga nerabika bulungi ebizigiro byonna byonna eryekko erikutte mu face yo ne liggwamu n'olabika bulungi tugenda kuba nga tutabula ebintu byaffe bino ogenda kunkwatira Colgate ono ogenda kumunkwatira bulungi nnyo mukwano bino tobikola mbu ate simanyi ogenda kuterekako bijja kukwata koze tuteekamu ebintu byogenda okukozesa ku lunaku luno lwennyini ogenda kukwata ka Colgate ko okalaba bulungi nnyo okateekemu then ogenda kunfunira ne Vaseline wo kati ogenda kutabula ebintu bino biraba bulungi kano ka Vaseline ne Colgate waffe ogenda kubimixinga bulungi nnyo okamixinga bulungi nnyo nga bw'olabye nkamixinze taddemu katono zobba wero nene naye kirungi ngenda kukozesa ngalo okubiteekamu mu nnaku 3 ogenda kulaba nga face yo ebrightenize genda kateekamu nga kamasiki tobisiigamu busiizinga asiiga ebizigo obanga amasaji nga kasobola okuba nti kayingira kasitula eryekko eryatuula ku face yo kateekako nga ateekako ka mask muno making sure nti oyisaamu bulungi nnyo engalo masagingamu bulungi kubanga ekko lituulamu nnyo so nja kunsonyiwa ku light yange engeri gyegiza emikono kati light yange eba egenda ate siina bitaala so kyolaba kyonna kiriko original making sure nti buli area gy'olaba egubye ogiteekamu bulungi nyina nga wonoyisa ka face mask ko kati ebintu bino bw'omaliriza ogenda kubirekako bikalireko ogenda kubireka bibenga ebikale okuba ogenda birekamu eddakiika zo obuntu bange nina okubumalamu kubanga nakoze butono nga njagala bonna mbukole ki mbumalemu so olaba kyenkola nti nkateekako ne masagingira ddala kasobole okuyingira mu mubiri njagala kasituleko buliko face yange eyinza okuba nti kati weetuuse tekyalimu nnyoko kiraba bw'omala okumasaginga face yo bw'oti ebintu bino bikozese emirundi 3 mu wiiki
Gwaina face embi nga face yafuma erimu ekko nawe togitegeera. Tewali muddugavu naye face we yatuuka yaguba. Oyinza okulowooza nti wazaalibwa okuva obutobo ng'oli muddugavu. So kati eno masiki ekuyamba egenda kusitulako ekko liri. Buli lw'onoogiteekako egenda kugyamu ekko liri eryatuula mu face yo eryalemeramu. Biteekemu eddakiika 2 ku 3. Bw'onoomaliriza osobola obbinabamu oba osooka n'osimula. Ngenda kulaga engeri gye tubijjako obulungi ennyo. So masiki eno ogenda kugikozesa emirundi 3 mu wiiki. Gw'alina face yo nga mbi nnyo nga yaguba. Face nga yaguba tewali muddugavu naye watuuka face yaguba yafuma naawe yakusobera. Bino ebintu bikozesa emirundi 3 mu wiiki. Mu first week oba omulundi gw'ogenda okusooka okukozesa ebintu bino ogenda kulaba enjawulo ennene mu face yo. Kati bw'alina face yo nga si mbi nnyo osobola obikozesa emirundi 2 mu wiiki oba omulundi gumu mu wiiki. Kisinzira face yo erabika etya. Njagala nnyo kola ebintu bino nga mbyegezesezaako nga nange mbiteekako okulaga nti ekintu kye nkulagirira si kikulagirira lwa kufuna likes, nedda nkikulagirira nga nkikakasa nti ddala kikola. Era kye sigezesangako oba kye sikozesangako nsooka ne ntwala ennaku nga nange nkikozesa ne ndaba results zaakyo ne ndyoka nvaayo ne nkikulagirira. Era nkugamba nti remedies zino emibiri gyaffe gya njawulo. Gwe bw'okozesa ku remedies ezisooka ze mba nalagira ne zitakukolera ate kozesa ku remedies endala mpaka lw'onoofunamu ekukolera obulungi obenga otambula n'eyo nga gy'okozesa. So kyekyo bamikwano. N'akantu kakali soft bwe kati oba kapamba bw'oba okafunye bulungi nnyo obenga osiimulamu ebintu byo. Kakati bw'omala okubisiimulamu bw'oti then ng'ogenda onaaba mu face yo bulungi nnyo. Ng'omala okunaaba mu face yo bw'oba olina kasabbuuniko k'onaabisa mu face ng'okanaabisa ng'omala oteekamu ekizigo kyo kyonna ky'okozesa. Ate nsaba Mukama Katonda abankuumire. Tujja kuba nga tusinkana mu videos eziddako. Mubeere bulungi, musiibe bulungi, mwiraba.